Mwasize mtia, mwena wali ku Ugandan Lifestyle. Nze waso Emmanuel, mwebali nyo jimu kwa saganya, mwebali kubela yo. Obula mkansubile mluunji, batumideko, nemba kuzako, nemba la msako. Banda Favaro's Construction zii kuzeo msambu. Munana, munana, chinana, munyanza, mwe mchenda mutano. Kuzimba, planiza mayumba. Mwlechintuwe chile mulaini yeyo, mwaba chakuwa mwaba chikori lako. Katuandikina kumutabani wa Pepe Cool, Kongs, so mutabani, Hendrix Sisari ngobaita Paper Daddy linya ya fuka Paper Daddy obala tegeza said ramba bula semani na ye paper muchitegeza izo kwa kamula ali Paper Daddy kale ndo byonya ya bya ye biyeita ya mulenzo oyo upcoming wa music omvuko no yatikidwa ku International University of West Africa university no nanyini yo gobaita Hassan Halwi mbemoto kazi mpaka mwenjogera ku Hassan Halwi mumanyi Hassan Halwi gayo yo omsinga singa oya mvuge mbemoto kazi mpaka oyo yakamana nokufira omuchala juzi we bali bagenzeko auto ku River Nile muchala we nomwana ebasima tukawota eliyata bali paka yachi ejiongoza so omvubuko ono Alan Hendrix jabada asomera ku university sadzeyo kansanga university yo abada akola software engineering era nga yasomye degree bwacho nasolo kubanga yatikidwa bulungi nyo kye yakoze mbamala okutikirwa nga omanyi bweri enkola y'abazadde n'abaana yagambye daddy Moses Sali gwe degree yakulema kati kanji kuwe ojambalemu era bwato bebe n'ayambala gown n'ayambala n'enkofiira eraga nti eyo zayo z'omutabani zinuzo zibaite kubaite okuzala okujagana secondly omwana kastamalize okusoma ebintu nga bino that moment esanyusa nnyo nti omwana omuteka mabo kaddenga 10 okuva mbuto okutuka okumaliza okusoma mirongi 10 was investing them ne nzidda kunaku olu lumuloka lwebamutikidde noga mutufu ezange tezifudde adda na lusogo katandikira wate ebirala niwa kwa wenda kuzi mtu yano nekanti ato mwano kuteka mwano mkadata na asome atinu wano mnoliza nomuli mkweka mba ati nisi yata kukira dana na ye software engineering viva vya technology IT haba sorofuno ni mu company nga ze mtini ya teru anyway IT department ye guanga haba sorofuna mu omulimu oba haba sorofuna nikita wejiji na wakona mitu ya software haba pikona mwimanchi vitekiza so omulimu wabako aso kufuna aso kutandikao begu tomeguli omulenzo yo Alan Hendrix Sisari Paper Daddy mutabani wa Bebe Cool first born bwati wa sobondo kubanga asoma Kongs mutabani webale kuteka obudde no kusoma nota swaza mzadeo nobanyi nebyo kusoma bino bizibu sibyangu twasoma abamuli baga no kusoma by the way there are many people who are out there nga sente weziri buli kimu wekiri nga mwala balani. Na ina agamba sija kusoma. Ndaba dadi elinya alina. Nesenta alina. Atenda nga chakumpa ne kuzize. Wakati amushuwa alani abada asumila mmoto kawa. Amushuwa senta badenga vila naso. Amushuwa bilichimua dachifuna. Celebrity kusomero. Ne vila la. Na ina agamba wae kansome. Nusoke nete lize. So that's very good. Ne ate liyo naba labata soma. Ule nsonga tema ina musomozi. Abraumu netituba nenya. Kubanga bolu sabaya yaga nene bigana na yate munange bano bala ni asolo kubanga bulu chimwe chinaga no soma nga sente weziri oyaga makangene kuba muziki na ye bo soma chiba chirunji nyo ate chilala mu abana bata basome ba bali music industry nga bala ni mogera tu onyaji ne bya sangule jya bayimbe kitasoma tugonya bwenye na bayimbi wa onu lachi chimu butasoma abayimbi it is a bunch of illiterate ignorant people abali yao obwekitegeera abasumbu w'ensi be bagamba mugende mwewandiise mu UPRS ne bagaana mugende mukole kino ne bakigaana mugendako mutuwonyeza omulembe gw'abayimbi abataasoma bali batusumbuwa ennyo okitegeera balowooza tuni ne hit byebikola paperwork obwekitegeera so awo ekyo tukiwonyeeko so kati tujja kulaba omulembe gw'abayimbi abagenda okujja nga balina ebitabo tunga batuwonya ebizibu by'abayimbi kale weebale sebo